Bezi wa taxi zeyongera buli lucha ngane kulukuna lwa sabiti na bakulembeze wa taxi okuva mbibine ebyenja ulo basi sinkanya kachiko kapala mitaka kola kunsonga zo mukulembeze wegwanga akakwasibwe dimu eliyo kulondola entale ezili mu mulimo guno nga mukachiko kano ba minister na bakulu okuva mu KCC abateredwa kuninga okubako bibanyonyola ku ntale ezili mu mulimo guno over 60 million as illegal money that does not only remain with the taxi operators but also exchanges hands around KCC. Okusinzira ku bali mulimo guno ogwa taxi bagamba kalumanywera ava ku biwaye ebiriwo okuli ekya utrada kotsa saakuno obukulembeze mu mukago gwa utofu ogugatta ebibiina bya taxi ebiwerako ng'abasinga bagamba obukulembeze obuliko bukyamu kuba omukulembeze w'eggwanga yalagira obukulembeze buno obukyusibwe ng'omu ku basongebwa mwene Mustafa Mayambala agamba bonna abaleetawo entalo zino beenoonyeza byabwe. Mulimo gwa taxi olwaleero bawuliriza obukulembeze bwa utofu kubanga ekyo kye boogerako nti president yayimiriza obukulembeze bwaffe si kituufu. Era kye nkugambye nti waliwo abaferi abaagala okutataaganya omulimu gwa taxi guleme kubanga guteredde bulungi. Abataxi bano beemulugunya ne ku kya ssente ezisoloozi ba bumenyi bw'amateeka kyokka nga waliwo ssente ezesalira gavumenti ziyateekawo eza buli mwaka era balumiriza KCCS akono obukulembeze bwa utofu ne baminisita naddala wa gavumenti ez'ebitundu okuvaako entalo zino. Enforcement eno y'abantu obuntu yeviirako conflicts of interest. Aina interest nene nyonyo mu musoro guno ogukwatibwa ku makubo n'ebijegere. Lwaki? Nti enforcement eno eya KCCA si ye URA. URA na enforcement yayo erigazetedi etegerekeko bulungi nti tojja na bala bakonga. Wabula Rashidi Sechindi ssente w'omukago gwa utofu ogugatta ebibiina by'abagoba ba taxi agamba ssente ezoogerwako abavuzi ba taxi bennyini be baazikkaanyaako nti zaakubayamba mu mbeera ez'enjawulo wabula nga naye yeewuunya ate ekiwayo ekirala okuvaawo ne kimulumiriza nti ye ne banne be bazeegabanya. Tulwaleero abatunuulira Sechindi ne balowooza nti ssente ezo Sechindi azifuna. Era twatuuse mu Parliament nga waliwo Parliament ng'eyogera ne ku ssente eza welfare. Ezo ssente zetumanyi nti ssente munno mukabi w'abadereeva. Katosobola genda jiroopa mu Parliament nti ezo ssente butofu yezisolooza. No. Wabula Sechindi agamba biro byonna waliwo abali emabega waabyo nga kaweefube waabwe wakulaba nga baleetawo entalo mu taxi olwo gavumenti esobole okuleeta bbaasi zidde mu kifo kya taxi wabula bano abasekeredde n'abasaba banuune kuvu kubanga tekijja kusoboka. Waliwo abapika entalo za taxi ziddemu tugobwe oba president atwetamu basi nyingi muzirabye waliwo abaali baleeseza atondeka ng'era bagambye gavumenti. Waliwo abaali baleeseze baali batadde ku northern bypass in fact nga tezinywa na mafuta za masannyalaze ne olowooza lwaki olwaleero teziriwo. Kati omulimu gw'ebyentambula bw'obanga tokwataganye naffe bagulimu ekyamazima ne bw'onaaba n'obuwumbi 10 ojja buleeta busaanewo. Abataxi balumiriza obukulembeze bwa Sechindi saako ne Mayambala okwefuula nti be balina obuyinza kumpi mu buli kimu awatali kuwa mukisa bakulembeze balala naddala abayinza okusimbira kuli enteekateeka yonna nga bano be bali mu kulemesa okulonda obukulembeze obujja kubanga buyina kye bujja okubasuuza. Gw'oli ku stage ya wansi gw'oli ku apex board tojja kugambibwako. Kigeza baddweva bano bajja kwati bakyalinayo bakola ki webeekubira nduulu. Kati obuzibu obuli awo nti mubannaffe bennyini mulimu abalemesa okulonda kukole ki kubeerewo kubanga tebaagala kutabukulembeze bwa wansi ate n'obwa waggulu abukola ki abwagala. Kyokka bwe babadde mu kakiiko ka Paalamenti ababaka baanenyezza ekitongole kya KCCA okuba nti ekivaako entalo zino zonna era amyuka ssenkulu wa KCCA David Luyimbazi yasanze akaseera akazibu okunnyonnyola akakiiko ku nsonga zino. You make one order, you give one instruction and compliance is followed. They help us in collecting revenue. These groupings that are here today in Parliament, I don't know who they work with in KCCA. It's so embarrassing. You have tried to show this government that you don't have capacity to run KCCA. Not take all the money. Get what is due to you. The illegal money, Madam Chair, is what is killing these people. Can we stop corruption? Oluvannyuma ababaka balagidde KCCA ne baminisita abavunaanyizibwa ku nsonga eno okutegeka okulonda mu bbanga eritali lya wala okusobola okutereeza omulimu guno kubanga kugenda kuleetawo entalo ezibadde zaggwedda. Hasif Sechunga, BBS Terefayina, Ageesigika. Sawa sumba wesaze kulira Kampala Bishop Paul Semwogerere asabye